and twakutegedde omukolo twakutegedde omukolo yawe bali kunkyazaako mu maka go nongamba Rachel jangu kyaliko mu maka gange ofumbe watching. Twagala te kukononera flash emotoka tugireke ya Rachel tugende neno etumalawo obulungi nabaga ebintu byakwesibako leero tumwesibyeko engatto baiza ugomesa eryeri engatto ziyinza okugaana musaizi tomanya tolina kuduuka tuziza okufunawo waliwo naye sijjukira saizi waliwo engatto zo weziringa engatto yes yatuyiyizeeyo tugende nayo azali ebeere mu advance yatugireka olina ekikooyi nina nayo Kojja yita mu Lusenyi mbasi naba kujingira town ye oba jingidde bwoti kiraba kigira kite odde mu Lusenyi ndeka tweyanze mze twambuze wakumba naye Jole kosebo. Wali omukolo. Twende tubuzako wano saizi wano wali omukolo. Kati mubuko oyo kisenje mugenda mugayira. Yeso. Fezile muri nyali nyawa ku wali omukolo. Se wala nnyo Twongere tubuuza Basa muje baleko. Buza kidda kale sebo. Mu kisubi. Twagala kutwagirako ku kidda mu kisubi. Yeso. Kale sebo toyanze. kati tujja genda nyo kwa yagambye ya kuba sabula mtu tujja kulaba yagambye makaka sabula ego
Kumaleka akasenyi batumalako akasozi waliwo ennyumba ey'ettegula tubuuza wali omukolo ogambye Ebizibu bya shortcut. Osobola okuba nga wagireka nnungi n'emuddo giyitamu nga bagenda kuba yalwonoona olina okudda emabega. tuli mu kuva mu Mugema Mugema University. bakireyo omugole bane tunaba tutuuse simena tuli wano Mugema tuli mu kikko tumufuluma simayo ba distance ekyali mpanvu sinaba kutuukawo ku round about naye tunaatera wanje kale balina problem alina ebizibu kati mwe mutwala omugole gyali anyini mukolo muli wano yani erinnya omukyalo nakibuuka libakozeseza bagenda muwowa Magi bagenda muwowa amakafaananyi wandisewo tewali taata wazika kamera kyusa kamera hello hi nakato gali bulala yemujja kulondako bwalimanya kyolimpa Kati mwami atulindira wajoleganira mbani isimu okiteekera ddala muno nebaga
Musawo. Singa mukola zeko wanne tumulaba. Omugole jangu wano mukwano mukola jeko wano. Tufuneyo ka metron. Mukola ne metron. Kabajje wantu funeko ka surprise kamwe. Kitegeera. Yes, abatulaba ku channel yaffe we musomwagalaawo. Surprise your loved one. We are spending a day with Opshifa tugoberera na Miro nga bwatambudde alina omukolo ne tusanga ate nga n'omugole bamukubyeko surprise y'omuyimbi ali takisuubira lwaki mukoledde muwe ebigambo lwaki okikoze omugole wunagenda kutamugenda munda tuweeyo ensonga lwaki bwewaloza ku muyimbi wamulondedde na Miro ate otubulire lwaki okimukoledde lwaki First of all, ye muyimbi gwensinga okwagala, ye muyimbi omugole waffe gwasinga kayimba kike musinga okwagala kanene ayagala akayimba kwata wano figayo kwata bote kajja omugole omugole atuweemu omugole jangu mama jangu kwata bote ye mulungi yanyumye tabatuweemu akayimba omugole bale kunyuma Kwani sweet machuka Margaret akaba tukubya akamati Margaret bayina bagenda okwongerako eddala oli esunze kayimba kyakarejo kusinga okwagala akayimba kesinga okwagala kwata boteno figayo wanje yaze kugambye sugayo gasoda sanukula chokolo abanze natwalambe kagoyo nino kususulira nabeno kubanga njagadde nyonyonyo amazima sabula yandikwatango tusemulanji nebali kukama amanyo wawe abakuseketera lanji terabizitagwe wano kubanga bebi omayi ojiritera bweno ddala tobanga kwakulai yososi tenereza mukama katonda gwe kyemulani pezi ate nga tulinayo n'olimba olulala olw'engoma eŋŋanda abaana b'emmamba tulina okubiibya nagutegedde buli eyazze ku mukolo gwagukoze eki agutegedde kitegeeza tulina oddukuba byonna bikole byonna bikole esanyuka bunyumirwa leero tokaba mukole tuyambe tono na makeup ati fe tulinda bulinzi saawa yakufuluma fulumya omugole wange tumale tudde ku ki eddalwa nti mulimanya eryab'emmamba tuli ku channel yaffe winsomwagalaawo surprise your loved one program yaffe bakola Sunday ku Baba TV sawa 9 emisana leero tuli wa magi ye mwagalaawo waffe era kirabo bino bwetwetika keeke sukaani leero lwekyo Namiro yabadde bandeese mbitiibwanga bampakidde bulungi buli kirabo kya ddala kitegeera kati mulindirye temuvaako tubagala nnyo owulira essanyu omwami w'omugambe yaawo obugambo tajja kulaba ku TV omwami wange omulungi katongole twaha bannayija tuvudde wala kino magalo ga mukama gennyini yadde oli musiraamu naye katonda yenna gwe nsinza nayo gwosinza y'omu endakyuka nzire mu ddiini yo hala yakikoze assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu I love you omukwano guli wano nange mbagala banempulira essanyu lingi nnyo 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 banaye mwebale kujja madde sikisuubira wetwe tukola zisaapa kama yebale bannange kale kati bwekusiba endowooza kale mugole addamu omugole tugeza tukyalina obudde tugereko space omugole
Twawo mu miti olaba ofunye okwetulira awo ne bateekawo obutebe naye akayimba konna akamanyi batamanyi olwono wano waffe baaba era ngenda kuba nsusudde ab'emmamba muwage leero kutwamamba twamuwasa ab'enkima tujja babbali wali nga tuseberera twamuwasa teri kwekyusa anti nange era lwaki oza nange ab'emmamba bebanampa wangi mama ngenda beeyagaliza kirabika ab'emmamba ngenda beeyagaliza baleka be bajja ogiwulire okuta saala yokka emamba tweyanziza tugenda kudda wali mu bitooke tulindiraawo nsonga busozi ebirungi nsonga busozi mmere ejja kati bannange jala ennuma temunyiigira ffe weetuli tetulina puresha yagirimu senga mikolo yo tujja gikulira ojja kakasi ninguuli otya mwebale kutuyita ku mukolo walayi mwebale mukole tumulabe kasana alabye ku bannange abalungi abatulaba ku programu yaffe wonsa omwagalwawo surprise your loved one ku Baba TV buli lwa Sande ziba ssaawa 9 ne Shifa nga kwekya surprise bannange omugole afe essanyu asanyuse tumukubyeko surprise omuntu we agenda kujja wano ababuuzeeko ng'omulabye wali munda yamusurprisinze n'amuleetera omuyimbi we gw'ayagala ennyo Rachel Namiro amufulumye ayagala nnyo kali akayimba mbuno nyongera kwagala nnyo kwatsaba otya eno figayo yenze nkugambye Rachel soda sano kola chokolo ze natwala ndikagoyo yakusasulira lave eno naye ansanyusiza abantu abadde so happy ali so happy ate omanyi nti nabo bamukubyeko kisapule ne Rachel ng'otandika okuyimba wamanyako nti bali kuleeta bati n'obeera ng'ate gwe kirabo nti ebintu bya Mukama byewuunyisa oba tokisuubira tokaaba
nkulaba oba tokisuubira naye munnaye mukama amala nakuyimusa ate ebintu bino ebyokuyimba byakulemerako buli lwolemera ku kintu kyoyagala nga ggwe example nze nga bwennemerako nga bwolemerako nange nga bwennemerako bakuvuma ne bakola biti bakumalamu amaanyi okwata sidi olusi ne bazimenyamu kitegeera naye mukama waba wakusitula akusitula era n'ofuuka muwanguzi so aba alina kye yategeka nga yakikuwandiikako kiba kikyo nti oliba kino era kiba kikyo teri ayinza kiziyiza kitegeera so here we are tulinza kufulumya mugole waffe bali mu nnyumba bali mu kuzaalamuko bagenda kulya mmere ndaba bagitwalayo nali tukufulumiza omugole tuli bulungi bakitegedde bagenda tukolako tumanye ate kufulumiza omugole mu bitiibwa nga surprise jangu mbuuzeeko it's okay serebu waabwe it's okay njebaleko nga mulabika bulungi baserebu bonna mubayina mwakubya ebifaananyi akyekyo kyennyini kati nno bakayimbe bagambye buli lunaku nyongera kwagala nnyo wankola kyokubeera nti buli lunaku nyongera kwagala ndaba wataba otyeno figayo yense nkugambye nekyawo nga soda sanukula kyokolo laba nze natwala ndikagoyo nina okusasulira laavu eno kubanga njagadde nyonyonyo nja kutereka labuyo teri yaddali kubako eriiso wangi oba bukadde ng'okyuse mu langi ne wali kukamu amannyo siwawulira seketerera bangi teri alinzijja nze wano kubanga bebyomayi okiridde laavu eno gana tobanga kakolaye wampanga kyamu running crazy buli lunaku nyongera baagala nnyo kale buli lunaku thank you for coming. Thank you baby, thank you. Okay.
basaba ne bakakamu abakulu abona bekulaba mu maaso gaabwe naye ng'ekyamazima ekibadde mu nnyumba eyo twagenze bangi mukulu osaba okuteekaanyize kiki abantu jangu naye ngenza okufuluma ekyamazima nga ngitadde era basheke tebamaze okuwowa omwana oyo ekyamazima nekonyeeko mu byalo by'ebusoga emagamaga mukulu bwe ntuuse mumagamaga ng'atandika okumagamaga ebijiiko nga mbifuna nga magamaga esiwaani nga nzifuna ngenza okulaba amazima nga nnega n'omusajja ono wakuno sekalagala sekalagala si yantuusiza kuono wengabi lubega olugudde ku wengabi ekyamazima nga tuli kasozi bwe kati kasozi ki akannakatooke lubega nga tatandika kuseeteeza lusozi kuseeteeza lusozi ngenza okulaba nga nabano basekamwa bali bulindaala okukola omulimu ogwo tugenza okukwata ku lusozi olwo bano ab'embogo nga bakoze omulimu omunene nnyo tobamanyi basentamu ab'embogo basentamu nabano abamuyambyeko bakabazi nga bakoze omulimu omuyonjo bavuddeawo mpaka eno mu bamunaanika wansi eyo kaliro katono nga kye bakoze nga bamusensebudde bonna bati era tugenza okukakkana nga batutwala mpaka eri ekkomba mubulo tunaali agenda mu bulo abatali balugwala nga bavaayo nga batuzze eno okukyera obukyezi tugenda kulanga buli omu waali yetegereza ekyamazima sikuluyisa eyo babasibe badde bangi naye tubawadde okuzimba ekomera abadde omuntu atya nabbuta akutte abasibe bonna n'abagalira mu kkomera litya naye waliwo omusibe omu awamatuse oyo ng'avudde ku muganda waffe wa nnyama muzzukulu wa tamusingwa ono yeddireya efumbe ekyamazima oyo tumuwaabidde wa muganda waffe oyo wambwa ajja kumukolako mukulu tweyanziza tweyanzeege ekyamazima tusimya maaso kubanga ebisiga ebisambandege owennakati owetamu ejalirire ndikumu okulya nenkulyowo omwoyo era mukulu ngamba nti bw'olirwala fe tugenda okusinda mukulu bw'olifa baziike muffe ate bw'olivunda fe tugenda okuwunya tweyanziza sajja katonda kulikayo ekyamazima nvudde n'omutakuba engalo mwabe waffe mwana gwe olabika osiimye nnyo mukulu onsiimidde ddala kati ab'emmamba njagala tugatte ebibatu twebaze akanyomero ke tubaddemu n'omwana w'obulenzi gye tubadde ennamayumba tugatte engalo ez'amaanyi n'akaluulu nga wazze kwagaliza mwana naffe tumwereka mulenzi gwe kitange taata ngamba gwe yakulembedde banno mukulu nga gwengesa agatawuliravu nga tonnagiwa muwimu ŋŋambe eyamugula waŋŋambe wasomako ye mukulu ennukuta ezitandikibwako ye mukulu ziba 4 ku 5 ye mukulu ye mukulu ye mukulu ye mukulu ye mukulu kakati bana balunyanyumbe ye mukulu baziyita vowels ye mukulu kakati fe ene waffe ye mukulu pozi baziyita batya nenjogeza bakubire mu ngalo mukulu ye ekyamazima nategeterunye tibazzukulu bagabunga ye essaawa eno bw'ogenda okuwaya ennyo ye muzirango esebo tibw'ogenda okuwaya ennyo ye ekyamazima mutandika okusaba zino empeke ziriwa nyotasirimu noyagala okugimira naye mukulu kkiriza nzijje nga bwendi wabwe nabadde nzijja ku nsonga ngaeno kitange ekyamazima nagiwabidde ddala eri ku kasolya ewa kitaffe kkiriza ntuuke nzijje nzenna neyanza
omwana ono musajja wa Katonda kitango mulungi njagala ekibuuzo kimu ye mukulu bw'okyanukula nga osimbula ng'osaayirira ye mukulu wabadde ojja gye wayise nalabyeyo ye mukulu walese bwo buki ntegeeza obusubi walese buki mukulu nalese bulange bakuwe mukulu ne batakuba engalo ewange bakuwe Sabyoma kitango mulungi ye oli abakakkana yekka ye abasigadde mwegerere ye kitange omulungi kulira gwe kiriza nje mutambuze sookere ku mukolo ogwatwalese mu byonna nje mutambuze nga sinnaba kuwaayo bino essebo sabuli ya Buganda ne baaba ye awamu n'ebirala ye kuba ekyamazima kkiriza nti omukolo gwe tuliko twazze mu maaso go okusuula enkata buli omwana omwana nakibuuka ye abala kubayita okwanjula oba okutta ekyama ye mukulu kkiriza kyongamba kyenkola bwe mba ngyetaakuluza nga ngisomera essaala ye ate nga tugenda kubiddako oŋŋamba nti njireke gw'obajja gwennemesa njagala ogisabira essaala ate ogisumulule kitange omulungi ow'ekisa tukwebaza ekirabo eky'obulamu ky'otuwadde tukwebaza olw'omwana omuwala olunakibuuka n'omwana omulenzi seka n'otukuŋŋaanya ebika ebibiri okufukamu ekika ekimu oba okubeera ennyumba emu tuzze okwanjula omwana omuwala ono nakibuuka tagenda kuddayo kwanjulwa musajja mulala ekyamazima ne baali bayeepasepaase nti omusajja ajja okwanjula omwana omuwala ono ng'ate seka teyaleeta n'ataakulula n'azungulula enkata eyo n'agamba nti byonna ebibadde bisibye bibite afazaali omusajja agwangawo mu lujja sole kulwa Katonda n'ensi yaffe mukulu bakweko mu ngalo ez'amaanyi omanyi abantu banonooza ate bawanooza ne bagana kati era enkata bagizisaayo embaga nedda ebyaffe tujja kubifuna kubanga oli ayatembeeta ensonga mwana mutendeki ebintu ayimanya ate musajja wate mukulu kitango mulungi kkiriza ntuuke mu maaso go abange musembere watata wali mpolapola ingegotofaayo bintu byaffe oli ayimirire wano ekyamazima juzi twagenda mu lubiri twasanga kitaffe yakavaayo era abakulu beekanga nnyo nga njogedde nti nzija ku kyalo ky'essubi naye njogera omwami egosinza kwatwakiriza mannya nga gweyina obuyinza sekiro n'okumwogera ne bagamba nti omukulu nnyo mu kwagira obwakabaka n'ennono era abaddemu akavaawo lesa ekiwandiiko kiwano ku lunaku mujja kimutuwalira era mukulu kkiriza kino ekiwandiiko kya mukulu wayaali okwo kale njagala mwenna muntegere entanyenya zammwe kulikayo omwana mulenzi okuba n'okuba nti omwana gwe tutinguwa gwoli mulungi obwakabaka bwa Buganda ensawo y'okuyimirizaawo emirimu gy'obwakabaka mu buli mwaka omwami Edward twebaza omwami Edward Mubiru Mukalazi mu linnya lya gavumenti ya Ssaabasajja olw'omutima ogwagala obwakabaka bwo era n'obuwagizi bwo omwaka guno ogwa 2023 n'ensimbi z'owadde eggwanika za Uganda eziwera ezo ne ziro nnyingi omutima ogwo gweyongerenga Mukama bw'anaabanga akusobozesezza nasako omukono nga Sumala Ssaabasajja Kabaka nasako omukono nga owekitiibwa
Charles Peter Mayiga Katikkiro Ssaabasajja Kabaka awangaale kitango mulungi wange obaka bubwo okakasa nti nange mwennyini ye obwakabaka mbuwagira ye era nali sigenzeeyo kulingiza bulingiza nali tutte makula ga kabaka ye era mukulu naffe baatuwandiikira ekiwandiiko ekyo Sajja Katonda wange mukulu omuganda agamba nti okulina n'omugagga ataddiza olinaana omutwe oguliko empumbu kubanga buli wegukunkumula bwe guti gwe ng'ofuna gamba olinaana eddaali liriko seminti wagalako akantu weebale nnyo kaakati noonabe nti obwakabaka bwa Buganda ensawa eyimirizaawo emirimu gy'obwakabaka buli mwaka twebaza omwami Twaha yenze mukulu Sekati mukulu yenze naye bamwebazizza naye yatuuse era naye ne bamwebaza olw'essinsi emitwalo gya ssente egya Uganda gyawadde ne ziro zonna nassaako omukono nga Katikkiro Charles Peter Mayiga kuwakabaka bwa Buganda Ssaabasajja Kabaka awangaale mwanange naawe kampuddize agala mpulira okusaakaanya okw'enduulu ab'ennamba ku mulaga okulu kkiriza ti bwe twalabye omukyalo ono yasesse era n'andabikira bulungi ate nga ye mama wa Buganda ate bwakulengedde naawe naakolaki mwamba Nabagereka naye mulezi bassabo ne bannyabo njagala bategeeza nti ku mukolo guno Maama Nabagereka kwali ab'obuuyi obwo mumulabye ab'obuuyi buno mumulaba n'essiiru evudde Mmengo bamu babicupula naye abaana bano bo baatuuse ab'obuuyi buno mumulaba maama ate munagamba tadde ku mukolo kati ye atakubanga lwe bamutugambye nga tujja nti ajja kubeerako ate era mukulu omuntu atakubangalo kkiriza ganda nti oyo aba akuba mimiro mazima gennyini ate aba akuba ki eyazze ku mukulu mukulu ku Ssaabasajja Ronald Muwendo owookubiri mukulu ku mukolo w'eddakwali era atunula asiime nnyo byonna by'okola konze kammale kati nkikwata ne mutakuba nduulu ya kaleeke ate yennyini nnyini Ssaabasajja Kabaka mwana gwe kulikayo mukulu navudde kyeyanza toyanzeege kale no muteekateeka eno baffe tazibiza ku mukolo nga guno era njagala taata okole enteekateeka eyingiza taata wamu ne maama nerera kototusoketomaliziwa okuleka sebyuma nga anabawa ttima naye wanoboka abatebaddeyo mukulu taata ekyamazima twayise wano sijja gamba nti ndiko kukala gyempagira mutambuze naye olwokuba tunategedde nti luno olujja lumugatta lulimu baganda baffe abakatuliki lulimu baganda baffe abalokole lulimu baganda baffe aba people power gyebali omanyi owulira gavumenti nga bakyajagala osobola okugamba abagala gavumenti eno mukubanduulu ez'amaanyi yabakola ki abagala bobi mukubanduulu ez'amaanyi siri mu byabufuzi na politikisi mundeke mukulu taata ekyamazima kala zonna nazireese kuliko kano akano ga majaani kuliko kano akayero kuliko kano mukulu koŋŋamba kenzijjamu waliwo akakunyumira mukulu koŋŋamba kenzijjamu wanki waliwo akano ga majaani akano ga majaani akano ga majaani ako olw'ekigambo kino ekiriko kookanga bw'onywa kale ate ndabye nga embeera zo ati kugira okwatirako awo kitange omulungi ekyamazima singa tubadde tuyise eri singa nkuya naye tuyise mu baganda baffe abakkiriza mu Allah oyo agenda batuusa mu kifo ekyokwesiima emirembe gyonna mukulu okkiriza nzijjako ekikubirizi ate bategeere nti eno simbidde era eno omuzungu agiyita fomula ekola ebyo kyova olaba tayinza kukuya naye monnaye kagezi bwe mbadde nga sumula kakuwadde ekitiibwa nti sa otyo mulenzi gwokola kyekyo twali mu kitundu ekimu
oli n'agamba nti nfukamidde nzitulula. Omwana oyo naye ng'ekituufu okola ki? Mukulu mbadde nzitulula. Obadde otulula. Kale genda maaso. Okola ki ekyo? Mukulu eno njoza mu nyosozo yose. Eri ebadde yange. Twabimanyiira. Omuganda enyirira ngalo. Aha. Otyo. Bonna bakakwegese. Mukulu okkiriza. Ye. Ngoyimirira kyenkola kyokola. Mukulu okkiriza. Ye. Ekyamazima twese ekyokunywa kino. Ye. Nga njogezayo. N'ate mukulu okkiriza. Okuva Mayombolo yagenda. Yagenda mu ngenda gye tutaamanya. Naye kkiriza nsooke nzijeko ekitwa. Ekyokola kyokola okwerekera. Omukulu tebamulekera awo. Omalanga kusaba. Abayita babiri bejjukanya. Twayise ffenna tonzi. Kitange omulungi wagamba nti buli ssaawa onoogisabira enebanga owulira. Kkiriza gwe yanfuula omwogezi. Bino ebyokunywa mbireetedde ggwe naye gwe tonnabikombako. N'ababiguze tebannabinywa. Naye mukulu nze nkusoosa okunywa. Gonnywa mwe nga muddamu nti amiina. Mwemperekera. Abaana baneesingi onta ye badde bata. Tojjaako we basinajjako towummuza. Okubula nategedde mukulu. Ono olujja mugatta. Mulimu abayisiraamu n'abakatuliki. Mwe bali. Kyokka ffe ate bali abakatuliki bagamba nti obusatu mu Katonda atya. Omu. Tunyeko ku lw'omwoyo. Juzaawo sitaani yeegiriza nnyo mu bitundutundu. Sitaani yeegirisiza nnyo mu bitundutundu juzaawo. Kyayogera kikakasa oba mbeera yembi. Sitaani tayagala bitundutundu mukulu. Kikolekerawo. Walinga tajuzaawo. Basatu kale. Wejjuliza ssente. Olina okumperekera. Bale nti ye omwana ono. Tolekanga omukulu ogenderawo. Bino tubikola ng'omugole bw'amaliriza ne bali bafulume. Otyo. Kati omuwankwawalako wano. Kati tugenda kunywa mwoyo mutookerevu. Amiina. Amiina eba ewerawerako bannange. Tukkiriza amiina eba ekola ki? Goneeperekera. Mukulu okkiriza. Ye. Juzaawo tugende ewa taata. Twakuleete taata. Mulage wa? Tugende ewa taata. Oh my God! Ye. Era otuukidde okugenda ewa taata. Badde ku byawandiikibwa. Kuba n'obusiraamu tugamba. N'eŋŋamira tenywa mulundi gumu. Mukulu okkiriza. Nga bwe nzijja gy'oli. Omanyi kano akatuuso ke tulimu. Bw'ogenda erubaga bafaaza bamanyagana. Bw'ogenda ku masomero bedimasa bamanyagana. Ne mukulu okkiriza. Obuuyi buno n'obuuyi buno wabaayo omuntu yonna ng'akola omulimu gw'enkola ng'akwata muzindaalo ngaazi. Mukulu bino ebintu bibeera byaffe bya boogezi. Era omufumbi w'emmere ogenda okola ng'akukotakwata gy'owadde ati omufumbi munne. Amanyi nti mwogezi. Ajje wano. Mukulu okkiriza eno yenjogeza. Yendeese ensoko omukulu tukusaba ate ogisiime. Neyanzeeki. Omukulu oyongera omuwerekerako bw'aba agenda kutumbula. Kaakati. Obaawo. Sajja Katonda. Mwanyi mukulu. Kulikayo. Mukulu onvuddeyo taata. Neyanziza ekyokunywa. Weewaawo taata. Njagala okkirize era njagala okukutegeeza mukulu nti olw'essanyu eringi mukulu nayisa abantu abatakansi emikwano gyange leka nsooke male okunywamu olw'okusanyuka.
Nakino kimanye. Ye mukulu. Tubonayisa abantu bana kutuli bakatoliki. Ye mukulu katu. Era obukatoliki mukulu. Obusatu bwayogeddeko. Ye mukulu. Ogenda okunywera. Omwana. Kitaffe. Kitaffe. N'omwere. N'omwana. N'omwana omwerekera. N'omwoyo mutukuvu. Omwoyo mutuukirivu tumala mugoberera oli. Omuswaza. Amiina. Nayisa abantu ab'eddiini ez'enjawulo. Omunfuna bulungi. Bano Bayisiraamu. Ye mukulu bugezigezi. Yonywa. Mukulu balina. Bano balokole. Muberekere. Abakristaayo bazze ntegeeza benna mirembe. Sitaani yeegirisa nnyo bitundutundu. Oyo omwana mwongere. Taata kakogereko ebitundutundu si birungi. Sitaani yeegirisa nnyo. Kaakati anti bagoberera nnyo balowooza nti aboogezi banywa. Twagala ekintu kimu bamuleete. Kaakati kale mwannyina nze njagala ndekera omwana ow'obuwala. Toyanza again. Mutima abo batawa kufunyeze kanini
Yamulanga kwana mula yogerera wabawulira nanganga kwebuuza ekimpa akalulu k'abagole sikawulira emininga wekowagiye yaboliwo yangena tubawubireko kambalete emunyalola beibe betemunyalola ebyangeja kubyemalira ebyameraja byemalira Lavo ya masemaja ukosota mufresh erisiti Eya garozi kusaji Tambura lima Kurule amwenya Amasima ya sima Dami wewa ya kujia Yakalana yakalana Lavo ya ngeulula muluzi Dada mwewa ya kubategera Omuchala atayuba gatalwana linga nakibuka abalafunono yamana ebyabasajja yamuwaze olikirabo nafuna abemamba kampulira kalulu baba nakutegedde lusonamiro nakutegedde omukono nakutegedde alabagembala musaka beyo nziruka kapalo nabawo omwana yankubira nnyo juzi oza amafu okubadde nebabaana nkubira nnyo amasimu kati kuno lwe lugendo esendekome sisigera biddenywe abange yandiba olulensi n'ekirodo kye nalose juzi sengani abadali ng'omwana yatukubyeko zaabu
Aiwa, DJ Jireke. DJ asoka linda kwa katono nnyo linda ko katono nnyo nga tanava waawo linda ko katono nnyo kati njagala omwana w'obulenzi asoka ddaawo katono njagala nzigireko omwana wange ekyo kyeyewunyisa kimujjeko afuna emirembe masavu mangi kati mwana wange omuyimbidde eno ekyo kiveemu kati kati mwana wange njagala otunula awali akeeru akawali poolo eyo awali akamuli ako wenakyuka otunula wano mu tenti eyo yusirukuruku ate gyekoze bulungi nga n'omulenzi oli mulabako omwana wange ow'omuwala gwe nnina wano nannyini mukolo guno ogwaleero kati njagala okubuuza ekibuuzo mwana wange singa enkuba ejja kati muleka ga buteeri najja agamba nti enkuba mpitirivu nga ebadde zze tenti zonna zibambuke njagala omuwulire nze ndi kitaawo nebakitaawo vunana famire tutudde muno bali abagenyi bagwa wayise kati njagala omuwulire ku tenti zino eno erimu nze kitaawo ne bakojjaawo ne bannyoka emabega eri ne tenti era eyabali bye wayise tenti ki gyoyagala esigalewo omwana wange tambula ngo omwana agambye nti fenna atwetaaga bali abaagala naffe atukola ki atwetaaga neyanziza kale mumugjeewo mumutwale obuuyi buli gasoda sanubula kyokola zenatwana nikagoyo nina kusasulira labeno kubagojagadde nyoyoyo yakutereka labuyo tiyadali kubakeriso oba mukadde ngotuse mulangi yawaikukamu amanyo yagaba tusegeterera bangi teryalinzijonze wana I love you truly. I'm sorry. Sasimanyi omundi. And I'm so pretty. Ikumata segomba muzika. Eno temusayo subi. Agamalo. Emugasa mundu wange. Eno just love. Mukumisa mundu n'omusayo. Alite bakulimba bafuna ebigambo. Bana batamuza bapanga emisango. Oligenda lusigalanize ku mulyango. Tulire badde tokisamya werire bali basibye bukokolo bafere bamukono belabire watabo kyeno nabayese mugambye nasoda sanukula laba nze natwala ndi kagoyo
Otyo. Tata. Namiro. Tata mbadde. Musajja Katonda. Kitange omwana ono kamala okumwe. Ye. Ye Namiro ate wa Mamba. Teyanziza. Tata mbadde nina kyensawa. Ye. Baby wa phone twamuleeteddeyo surprise endala. Ye. Era nga Hope Shifa. Surprise. Wali wano. Jangu obeko obugambo Baba TV. Yeah. Tukubengaleza Baba TV we tuli ku live. Bannange omugole komu bannange omwami tumwebaza yebale kutuukiriza nano nomwana w'abandi mbitiibwa kekalungi kekakula obulungi kekasimayiringa obulungi ate kekafunye omukolo omulungi kyokka kekato bitegeera omanyi lwekyo ffe tugamba wadde naffe tetunnabifuna twagalize bannaffe abasooseeyo era baneemumwongera engalo omugole waffe. Okay, amannya nga bulijjo Nakawombe Shifa Hope ku Baba TV program ewunsa omwagalwawo surprise your loved one. Bannange ku Sunday saawa 9 mubeereko Mutege TV mulaba omugole walabye Namiro mu kisenge. Namiro ono tumulesenga surprise eri omugole ate tamusuubira era ng'omukyala eyakoze surprise eyo ayitibwa Rema mukyala Saalongo. Abambangaleza amaanyi bakaluluka amaanyi. Omugole omuwobu bataba ebigambo n'ebiba bibiri mukwano. Yimukako jangu ebigambo bibiri abantu bakola ebintu ebirungi nga bemusonga. Bamuwa akayimba akalwekyo kennyini kamuleete nyongera kwagala. Nasoda sanubula chokolo Zena twala nikagoyo Nino kusasulira lavendu Kuwango jagate nyonyo Tini yatali kubagerisi Oba bukade ngotuse mulanji Ewali kukamwa manyo Yadaba tuseketelera banji Tanyali nzija nsewana Kubanga babya wanyo Nziritera bwempunza tobanga kokulai You're so sweet Tendereza mukama kutuma Thank you so much. Awange Mukyala ani omubwaje? Alright, omukyala ono ye client wange era nga eyatucontactinga tubere nga tusurprisinga omugole waffe olunaku olwaleero. Engalo z'amaanyi. Katuweyo ebigambo byekamu bibiri lwaki okikoze ate lwaki abayimbi bangi lwaki wamulondera Namiro ate lwaki okikoze. Tuli ku Baba TV. Basaba ne bannyabo tubaaniriza olunaku luno lw'essanyu. Ekituufu mu nsonga zonna lwaki twalonda Rachel Namiro kubanga omugole ye muyimbi amusula ku mutima. Era ng'oluyimba lwe yali yeetaaga ng'agamba nti singa nsobola okufuna Rachel Namiro nanyimbira kwata wano kiba kiwedde. Twalina okukola ka surprise. Gwayina engalo zikula ziwulire. Twali tulina okukola ka surprise kano tuleetere Rachel Namiro atuyimbira akayimba ako. Rachel Namiro tweyanziza, Aunty Tifa tweyanziza, bannange tweyanziza, Baba TV, bannaye mwena mwebale. Mukulu Sebo uli anakana akasembayo. Yes, sebo. Ono omukyala wa Mamba. Okay. Rachel Namiro waki? Wa Mamba. Bwe nagenza okugattagattamu nga ndaba Rachel ateeka okubeerawo. Rema Namukasa ateeka okubeerawo. Baba TV erina okubeerawo. Kabindi kabwato bwakola ebintu bye. Nje tufunye ensonga ceremonial service kaso neekwata. Byonna ebifuna kubengereza mpenyezi wulire. Mikwano tweyanziza tusembedde okubanga fate tubasiibula. Naye nga surprise enakulya Rachel Namiro mwagiraba. Webale muneekunsonyiwa ate nokkiriza ate nange nkole kinga museka. Banaye tubagala nnyo, thank you so much. Mutege ku Sunday saawa 9 ku Baba TV. YouTube tekamu ewunsa omwagalwawo osubscribing obeere ng'olaba show. We love you so much. Omugole tukwagaliza all the best mbufumbo ba baby fumba. Bye bye. Teyanza. Baba TV. Otyo. Otyo. Kafuna ekifaananyi abadde yakula mu mwangu yangu kwawe manager genda manager dofuna ekifaananyi wali nawali abakyala nanyini surprise ya jangu abyo bibaawo
kati waliwo kati mulimu awulira ng'afa talina kyakola yazze ku mukolo eyagutuddeko lwampaka oba biganyi genda bwe biba nali mbanyiza nyina okubikola era nze omwana owange katonda bwate bwakola ki bwagereka abaana batomu okola okweyongerayo n'agenda mpaka siri yaffe n'amunaana neyeyongerayo paka siri yawano paka esimakerere nafuna digiriye ekyamazima ebyobupumba era bwekibanga kyo kiikyo fanaabone tuyimane watula wakati olunulirumana olukukababwako nyabo ebyomaneyaziza neyazikomere